أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ جو فعلبي آية سورة الدخان آية يبكم منهم سانفو. الله سبحانه وتعالى weyayogeredde nti abaasookawo mu butakkiriza mu mulembe gwa Musa ne Firawuna yabagezesanga. Wakati mu kubagezesa baagwanga ku bizibu eby'amaanyi ne beegayirira Musa Allah abaddiremu. Allah n'abaddirangamu ate era ne baddayo ne beedibaga. Twakirabye nti kya mu mbeera za buntu okulagaanyisa Allah. Tokyaddayo okukola ekyo singa aba akuwonyezza ekyo, naye mu mbeera z'obuntu ate baddayo n'okikola. Era kya mu mbeera za buntu okukookoonya Allah subhanahu wa ta'ala nti bwampa kino nja mukolera kino, n'akikuwa era n'otakikola. Naye yeba nazir, Allah ye bw'amala olubimbi lwe oteeka okulima olubimbi lwo, okubeera nti otuukiriza kye weeyamye ku ludda lwa Allah. Teeka yofuna binnaziri, abantu bateekwa okutuukiriza bye beeyamye. Gyo twalabye nti Musa alayhi salaam ebyafaayo bye mu Qur'ani muno bingi, naye nga Allah abireeta okunyweza omubaka sallallahu alaihi wasallam agume abeere mugumiikiriza nga muganda we Musa alayhi salaam bwe yagumiikiriza wakati mu bivumo by'abantu be. Naawe wakati mu bivumo by'abantu be ogumiikiriza ojja kumalako, kubanga olina al-isma, olina obukuumi okuva eri Allah. Wallahu yasimuka minan nas. Allah ajja kukuuma bubi bw'abantu bujja kukosa gwe tuukiriza. Wa ma alayka illa al-balagh, tetukuvunaana okugjako okutuusa message yaffe eri abantu. Ayagala akkirize, ayagala agaane, okulungamya kwani kwa Allah. Naye Musa alayhi salaam twakirabye nti yeekubira enduulu. Omulembe gwa Firaawo gwaliko ssente nnyingi. Mu njogera ya leero nti baali bantu bali baswaga. Era kyova olaba Karuuna laanatullahi alayhi, Allah yamwogerako wano nti obugagga bwamubuza. Wadde nga yali mu lulyo lwa Musa, naye fabaga alayhim, n'abayayukako olw'obugagga, n'agenda ali eswaga n'abantu baani ba Firawuna. Musa alayhi salaam bw'amala okutuuka ewa Firaawo, mujjukira obulamu bwa Musa okujja ewa Firaawo yavaawa? Yava ku kulunda, yava mu bulaalo, ng'obulamu bw'ekibuga oba obuli baswaga si mwe yakulira. Naye agenda okutuuka ewa Firaawo nga Allah amugaggawazza. Abantu ba Firaawo bagagga nnyo, n'agamba agagga yono sijja basobola, beetaagamu edduwa Allah asooke akwate mu bugagga. Musa yeekubira enduulu n'agamba ati, waqaala Musa rabbana, eyo aya teriwa. Yagamba nti Musa yagamba nti ai Allah mukama waffe ye ne Harun, innaka ataita Firawuna wa mala'ah, gwe wawa Firaawo n'abantu be zinatan ebyokwewunda basajja bali babulamu
wa amwalan wabawa kibaita sente fil hayati dunya wano ku bulamu bw'ensi sente bazirina ebyokwewunda babirina obulamu bwe balimu buti tebakoonekako liyudillu an sabilik bagenda kukozesa obugagga n'ebyobulamu bye balina ebisanyusa babuze abakkiriza kuba abakkiriza bambi bayinza okubeera abanaku nebaga nti naffe katugende tulye eswaga ngaabali baki bagenda kubuza abaali luŋŋamye olw'obugagga rabbana katonda waffe itmis ala amwalihim sooka ogoza obanye sente obugagga bwe balina sooka obubajjeko abantu bwebajjako ekyo babadde beewaana nakyo ekyobugagga osobola obbafuga abaganda mubadde mwewaana n'ettaka bali bajjeeko bagenda bafugirawo kati mufugika kyebaagala kyebabakola wabakuba ne bakuba nkya neggulo batutwala mubatwale omuganda alina ekyobugagga ekitali ttaka kati takyalina kuba teririiwo buli gwentunulako wano nga ne agisaaka mutwaliddemu abasajja bakulu bakadde sikakasawa kyaweza yiikaana agisaaka agaye n'ettaano takyaziweza naye bano baali basajja kati kumwenna wano omuntu kati tafuna fuuti 5 ku 100 awulira akoze eki naye bakadde baffe bafugako ne mayiro Allah agamba nti sooka obajjeko ssente. Musa agamba Allah sijja kubasobola bakolamu mulimu gw'ontumye nga bagagga bwe bati itmis ala amwalihim sooka ozikiza obugagga bajjeeko ebyobugagga washududu ala kulubihim ku mitima gyabwe teekako obukalubo sajja abeeraawo nga buli ssaawa alina obweraliikirivu tatiriira awo nja kubasobola fala yu'minu abantu bano nkukakasa tebajja kukkiriza hatta yarawu al'adhab al'alim kujja nga banze kulaba ku kibonerezo ekiruma Allah yamugamba nti qala namugamba kad ujibati da'watukuma fastaqima mwe muterere mubeere ku mulamwa edduwa gye musabye masha Allah yisim message received ne okwanukulwa ku yisim ndoza mukimanyi bulungi jonna bagamba yomuntu ssebo nga mwavu afugika yoyagala gyokola ki yomuzza afugika akati noono okukkiriza yeetaga kumala kujjako byabugagga nemba wajja ekyokulabirako nti essimu zammwe leero temuzijjaako muzirekeeko tuyinza okusaalayisa nga tewali abakubidde kiba kitegeeza ki tifenna tuli mulevo ki emu mu byenfuna yaffe kubanga abagagga buli ssaawa bafuna essimu waliwo nze mikwano gyange gye nimanye girina ssente nga talina ssimu emu ayogerera ku eno alina ayogera ne ku eno noze nammwe mubalaba oyo asobola okutulawo wano talina biseera kase katwalidde naye ya rabbi simanyi nakumanya kikyatamanyi oba mu ebiseera mubijjawa tugende mu maaso twakomye ku aya kumeka twakomye ku aya ey'19 nga Musa alayhi salaamu atuuse wa Ssaabasajja gwe twogerako mumumanyi yani obwa Ssaabasajja mubuwulidde buli musi lwaki bakabaka baba n'essente kubanga bakabaka bafuna byandola bwajja mu kitundu ate abanaku mwomugoba ebyammwe ente zammwe aye ne mumukolaki era bakabaka wano ewaffe edda nga bakyafuga bwe yajja nga wali amazina omukazi n'amuzinira obulungi abuuza bubuuzi oyo waani nti wa Haji Kaweezi masha Allah tugenda naye ng'amutwala bakazi bonna baffwe ndowooza bana baki mu Luganda bwebimanyi ekimuyisa baffe ffenna akujjako omukazi ate noga sewe Ssaabasajja gusinze neyanze eti mukazi ono amutwala amuzinidde bulungi ku mukolo
ate noono gwe batuddeko omukazi n'asigala ku kyalo nga yeekaliisa ndi muwanda bwe nalonda nti kabaka yasiimye wammwe yagenze nawe wange alhamdulillahi rabbil alamin nze nonda bwali bujjeka bwali magezi tiwemuva ndi bajjajja balina amagezi abo balina amagezi kwe hali isaaku bajjajjamu bakutuddeko omukazi alina osigala nga weebaza n'abeera n'abakazi nga 8 ate abasajja abakola mu lubiri nga balabirira bakaba kwegamba bali badde nga ba house boy b'omu lubiri bamala kubalaawa okuba ku safe side bagandi nduuze mwali siwe kiri masa anaakola mu lubiri ng'onooweza kabaka omala kusitama ne bakula wange ente ennume kabaka alyoka abeere nga mutmainna tojja kusobola kuzanyira mu maka ge ate gwe balayi naye ne yeeyagala baali bategeera obonegi aja kubuulira essanyu buli kimu gwayagala okutta mukola ki gwayagala okulekawo n'amulekawo kale baalina ebintu bingi bingi n'ekitiibwa n'obufuzi obwannamaddala baabulina kati okugyewo omusajja ng'oyo yamala edda okutuula ku bantu be ebirowoozo byonna n'abibajjako tebeerowooleza okuggyako yabalowooleza gwe bakutumyemu ogenda omugambe nti effujjo lyokola ku bantu lirekeraawo yamugamba nti wa alla ta'alu ala Allah tayagala kumwerijjirako omweragireko nti oli waki mu suratul Qasas yagamba ati inna fir'auna ala fil ard ku nsi kuno yeetwala nti wa kitalo wano kyavaamu ga nti wa alla ta'alu ala Allah Firaawo nzize gy'oli ng'ekindeese okutegeeza nti dekerawo okwetwalanga ow'ekitalo awali Allah to the extent nti otuuse n'okusalimbira mu mbuga ye n'ogamba nti ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi Allah ngambye nkugambe ostopinge olunkulu n'okwetwala kyoli wa kitalo byogerekeka ng'oli mu lubiri ng'ogamba Firaawo nga bw'omutegedde Allah agamba inni atikum bisultanin mubin nzazze gye muli gwe ne kabineti yo n'abantu bo mbaleetedde obujulizi obumala okulaga nti nveeri Allah obwenkukunala kubanga okukyusa gavumenti yaliwo obudde obwo nga muli bantu babiri mukyuse Obuganda muteekwa okuleeta obujulizi obumatiza nti ddala muveeri Allah naye yeewako obujulizi nti ndeese obujulizi obumala obundaga nti siri Musa wa bulijjo Haruna si Haruna wa bulijjo tuvudde eri Allah subhanahu wa ta'ala yatutumye mu buli ngeri tulina okumalako n'ekituleese mu buli ngeri olina okubeera nga ogonda oba si ekyo ovaawo byogerwa shaale tebyatulikika Allah agambye Musa weesiga ki si kyo kibuuzo kyewali ebuuziza Musa yeesiga ki yagamba inni mazima nze uztu bi rabbi gwe mulaba seereese nzekka era ne babaawo obulabe bwe mwagala okunkola nze neewogoma eri ani eri Allah wekowegoma kitegeeza ki nti Allah nze gwentadde mu maaso nze nembeera emabega we yagenda okundifendinga buli kika kyakabi so si muntu inni uztu bi rabbi nze neewogomye eri mukama wange ye neesigamidde era mwe neekwese wa rabbikum ate mbakakasa Firaawo siye mukama wammwe mwe benjogera nabo mukama wange ye mukama wammwe Allah kale bwe mwewogomamu nga nkakasa nti neewogomye eri Allah
oyo rabbi wa rabbukum antarjumuni kyonna kye mugezaako okwagala okunkola temujja kukintuusaako. Arrajmu mu lulimi olwarabu kitegeeza okukuba amayinja. Arrajmu kwe kukola ki lanarjumannakum aya suratu Yasin agamba tya ti abatume be bajja abantu bedda bakozesanga nnyo ekigambo rajmu ng'omuntu bamukuba amayinja mu lujjudde n'abalala bayigireko. Aba ku mulembe gwa Isa twalaba bwe baatuma abasajja basatu fa'azzazna bithalithin Allah n'anyweza baali babiri n'abateekako sapoti ey'owokusatu. Abasajja bali abakafiri bagamba batya la ila mtantahu bwe munaaba temusitopinze ebigambo byammwe lanarjumannakum tugenda kubakuba amayinja mu lujjudde mu katale n'abato bayigireko. wala yamassannakum minna bwe tunaaba tetubakubye amayinja mujja komba ku kibonerezo eky'obulumi. Ne Musa agamba nkimanyi muli bakubi ba amayinja, nkimanyi muli bavumi, era budde bwonna kabaka asobola okulagira nekikolebwa. naye wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum nze neewogomye eri ani omulezi wange Allah ate mulezi wammwe antarjumun temujja kusobola kunkuba amayinja nga bwe mukipulaninga kijja kusobola oba okunkanyugirira ebigambo ebinvuma tikijja kuzija mu mbeera. Lwaki? Nina Allah subhanahu wa ta'ala gwe neewogomyemu ow'amaanyi. Ebyo nabyogera ali Mmengo, Ssaabasajja waali, Katikkiro ali Saidi, abakulu b'ebika, Obuganda buladde. Simanya bwe mutagenda e Mmengo nga mutusomera mu muzikiti haramu temujja bitegeera. Mutuuse Mmengo tugende. Wa illam tu kati ono ye speaker ayogera Obuganda buwuliriza. Temwina temujja kusobola kunkola ng'Obuganda. Mukama wange Ssaabasajja, omukulu Katikkiro, abakulu b'ebika, temwina kyemusobola kunkola. N'amalebe n'amampa ati n'olunkulu omuleetako Allah please mustopinge. Ate okubonyaabonya Abayisirayiri kimu ku bindeese njagala genda nabo. Byogerwa Abasiraamu bintu ebyo. Wallahi jazakallahu khair. Ebbanga lye mumalanga mubisomera mu kidaala kulumbe haramu tafsiri mugiveeko ebalimi. Mulina gisoma politically nga muli mu parliament ya Firaawo eteredde etalimu opposition. Abantu bonna bagamba Ssaabasajja gunde bonna sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Ekikulu Obusiraamu mugenda ne bubusomera mu kifo ekitali kyabu. Kati mulowooza bwe tubeera mu parliament ya Firaawo mulowooza yalinga ali mu muzikiti. Nabbi tebamutuma watali parliament abadan. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam olwamukwasa obubaka yatandikirawo okuwandiikira bakabaka. Tawandikira bamuluka erosi never. Atandikirawo okuwandiikira bakabaka aslim taslim kabaka w'ekindi w'ettoolo bw'osiramu kowonye ow'ekasese bw'osiramu ko mumbere bw'osiramu awandikira bambere. Gwowe okugomboola tolinda kabaka yakuyita n'agamba ntwasiramu sinaawe isiramu. Ow'ettoolo n'amuwa ebbaluwa, ow'ebusoga n'amuwa ebbaluwa, omutoolo n'amuwa ebbaluwa nga tatidde. Bw'ogaana okusiramuko ekirinda linda ekijja kinaava mu yebiraka salaamu alaykum oyo sahaba gitwali nenno n'agitutte yennyini okudda si muzannyo. Baali basajja asfiya okulonda nti ya Ali gwe otwaleyo ettoolo mukama bw'ettoolo sekitto genda ebusoga kyabazinga. Omulimu gwa Nabbi kutawaana n'abakabaka so si n'abantu ba bulijjo. Kubanga annaasu ala diini mulukihim, abantu bonna bali ku ddiini yaki bakabaka baabwe. Kabaka kyagamba bw'asiramuka biba bikoze eki biba biwedde. Alagira bulagizi ab'amasikazi ab'amagombolola ab'emiruka bonna ne balanga bulanzi
tewali kweyagalira kabaka asiramuse nga ate gwogana tutegerekese omulimu gw'abannabbi. Naam. wa in lam tu'minu li, bwe mulaba muganya okuzikiriza nti ndi mubaka avudde eri Allah, fa'taziluni, muneetegule mukole ebyammwe nkole ebyange, lakum dinukum, naye temugezaako okwetantala okuntuusaako ki omutawaana al-i'tizal, omuntu okwetegula. bwe munaabanga temukkiriziganyizza nange kyensomesa, mundekere eddembe lyange, temuntaataaganya, nange mbalekere eryammwe nkole omulimu gwange mukole egyammwe. yagenda mu maaso n'omulimu gwe. kiseera kyatuuka fadaa rabbahu, ne balaajanira Allah waabwe nti gye watutuma message tugitutte. Ani naani? Musa naani? Fadaa rabbahu, ne balaajanira Allah. Musa n'alaajanira Allah, n'amugamba atya, ana haulai, mazima ddala Allah nkubuulira abantu bano gy'ontumye, qaumun mujrimun, bantu boonoonefu bazibu. alinga ayagala okuwanika nti bakoze eki, nkoze naye nnemeddwa, bajeemye. mujjukira Nuhu alayhi salam yakola n'awandika lipoota eri Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'emyaka 9 lipoota ye bagiyita surati Nuh. Ndaga rabbi inni da'awtu qawmi laylan, obadde ondaba abasajja bano bakozeemu omulimu gwa da'wa laylan wa nahara, mbadde nkola ekiro naki, falam yaziduhum du'ai illa firara. Da'wa yange gye nkomye okugikola gye bakomye okunziruka. bwe yali amaliriza essuula yo ng'amaliriza lipoota ye yagamba, rabbi nkusaba tino la tadhar, tolekaawo ala al-ardi ku nsi eno min al-kafirina dayyara, enju y'omukafiri neeki bonna. eyo lipoota ekoleka bonna. saagala olekewo nno nabbi yasabira abaki, innaka, olwokubanga gwe intadharuhum, bw'onooba baleka ku nsi kuno ng'obatidde ku liiso, leka intadharuhum yudhillu ibadaka, ababaddemu ng'abaddu bo abagenda okutereera, abasajja bali bajja kubabuza. wala yalidu, nkukakasa tebagenda kuddayo okuzaala, illa fajiran kafara, kujjako okuzaala kwabe bajjanga kusaala mukafiiri omwonoonyi, mukafiiri omwonoonyi. experience ngikoze ngirabye, lekawo booleseewo bano bonna buli atakkiriza mujjeewo, kubanga ajja ku affectinga oli omusajja oli. ne Musa alayhi salam atuuse kaguwa n'agamba ndajana, anna haulai, abantu bano be wantumamu, qaumun mujrimun, bantu baki, bamujirimiina, baseegu bazibu. Lwaki boonoonefu? balina ki? balina ssente. omuntu bw'aba ne ssente Allah baba tamusaasidde. kalla innal insana la yatgha, omuntu abula n'abooga bi arraahu sagana, kasa yeesanga ye kennyini ne yeetunulamu ne yeeraba nga tokyalina kye yeeguya, buli kyayagala kimutuukako. ekiwala kiri genda okiyite, nti okimanyi nti nkugambye kiyite emitwalo 2 gizo, obadde ku boodo okiyite bado kiyite. aye nakyo bwekitikano owaayo omusajja oli akuyita nti haji nti agambye atya nti nkuyita, wali okutte ku miliyoni maama nti
naye haji nti ezo 5 genda weeyi bw'aba mukazi wo omusaasiro bato omusaasiro mubiri ffiya omusaasiro bato omusaasiro kati gwe weteeke mu ngatto ze sente ozitwala oba tozitwala gwe mukazi kati omukagga talemererwa muganda yagamba ekirema ow'ensimbi ow'enkata tozinga abakagga batuteteeka abakazi gwe nno munnange oli kagaali kumutwalira mu ddwaliro akagaali kalimu gata muzimanyimu abavubuka bato gata bano baali bazimanyi edda wavuga nga omupiira gw'eggaali ne gugwako ki enjola ne gutuuka okufuna okwabirira ne gwabirira awo awaabiridde n'osalirayo munda ekipiira ekiramu omupiira gugenda gutambula gata oguyita gata kaakati omukyala ali ku gata wa lubuto abadde ayokyagonja ku kkubo ne muwogo omwoki afunye sadakatul jariya beetyo agiyitako weteeke mu ngatto ze owona abakazi abamu bakyakire bambi bwaga nti sitaani yantuddeko kkiriza akikaji abalina ssente tebalemererwa naga nti abasajja bano bonoonevu alinga aga nti omulimu gukoze eki nkoze nkoyi sikyalina ssuubi allah namugaa bwekiri nti bwekiri kakati kola bwoti ebintu webituuse si byakyeyagalire kuyega babani israel bakolemu kakuyege oba twabakusaba abakuwe abaganira yasazewo okubatta busi abaana baabwe bebazaala abalenzi abakazi abakozesa obwa hausigalo n'okubabonyabonya abayisirayiri omanyi mu kitundu ekyo mwalimu alqibti beba firaawo banu israel abayisirayiri kati abayisirayiri nga bebakola ebirimu ebizito bebabeera ku bwapoota bebasima toyireti bebaziyoola nga tebabakkiriza kukola kalimu kaki eze gavumenti muziraba agamba nti إن فرعون من سورة القصص على في الأرض وجعل أهلها شيعا أبان تبا موسم يبقى وبتندود يستضعف طائفة منهم أبلا نارك كن يزدد الله نقول نو تايم يتوسى ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين تايم يتوسى بابده باتلوكو نيزيبوا tugenda bafula abakulembeze abadde abakulembeze tugenda okukola ki mwawulya kulimba abennamutamba wabe bali bakkakkanya tugandi mu basahaba amferi sorry fa asri biibadi al-isra kitegeeza okutambula ekiro al-isra wal-mi'raj okutambula ekiro bakuyita al-isra funa obudde obw'ekiro waliwo ebintu wano ebitanyumiziddwa mu ssuula eno olidde nga bakimanyi nti nga gwe omusiraamu obimanyi okugamba Musa atambuze abantu bano ekiro baamala kuva Namboole mujjukirayo Namboole abalogo bazze baleese emisota Musa emiguwa gyabwe gifuuse emisota Musa ataddewo omusota gumize ebintu byonna abajja nga abalogo basiramuse mujjukira story eyo saka wabaludde mu taalimu omuntu akonako bukonyi ku kintu ng'ekintu mutambula abasajja abo bakkiriza bwe bamala okukkiriza ne bagamba nti Firaawo ffe tukutadde jjukira yali abalaganyisizza obbawo ebifo eby'ebbeeyi singa banaawangulaani Musa naye byagenda okukeera ku makyanga ate basiramuse Musa awangudde kati Allah amugamba nti abantu bofuna obudde obw'ekiro obakole ki obasengule fa asri bi'ibadi abaddu bange abamaze okufuuka abasiraamu
basengule obudde obw'ekiro. Naye nga bwe mumanyi abafuzi baba ne security era Firaawo abakesi be badiso ba iso baki bamugamba nti tuwulira ko abantu ba Musa bateekateeka basiba engugu bandidduka ekiro. Naye nakola ki? Abasajja abo baatulugunyizibwa oluvannyuma lwa Musa okujja ne batuuka okulajjana nti uziina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa obadde tonnajjanga batutulugunya batuzinya luguje ate n'okati ozze tukukkiriza ate era batatukuza Musa nga basajja batuli bubi batuzinya endubaali. N'abagamba nti mugumiikirize budde bujja kujja obudde buzze bamugambye bakwate obatambuze obudde obw'ekiro bakole ki? Laila kiro. Naye mwino kimanya innakum mazima mmwe sinzira ku security muttabaun bagenda kubalondoola. Abaliwo bagenda kubalondoola bagenda kubalo ekiro mutambula kiro. Naye abasajja bali bategedde dda musimbula bakola ki? Bwekityo bwe kyali basimbula ekiro Musa n'abatwala naye baba batuuka we batuuse bagenda okulabanga na bano bakoze eki mu maaso nnyanja emabega mulabe. Bagamba Musa inna la mudrakun abasajja batukwata. N'abagamba temulina tabbu inna ma'iya rabbi. N'abagamba dda nti ebyange biri nani? N'abagamba ffe katuveeko emabega Mungu yanamanya. Mungu yanakola ki? Allah yanamanya maaso nnyanja omulabe mabega ng'olagawa. Oyinza okuvaako dduka ogaye ndi abange nze mbalese ngenze. Kati Musa gwe ne Katonda wo mwe mutuvwamu. Musa baga munywere nze ndi ne Allah. Musa bwe yatuuka ku nnyanja yakola ki? Yakubako omuti fanfalaqa ennyanja ne yeeyasa. Naam tuli ffenna aya zino nga bwe muziraba Qur'ani ensengeka yaayo singa oba ozze ogigoberera eri hakimu nnyo malidaadi. Mu ngeri ki? Ebyafaayo by'abannabbi mu ssuula ezigenda okuddirira si bigazi nga bwe bibadde mu ssuula eziri eno emabega ennene. Lwaki? Ku lw'okubanga asamarayizinga Qur'ani egenda kuggwaako. Yasuubira nti wootuukidde okusoma essuula eno ovudde emabega nga buli kimu ojja okola ki? Kati anazaako bunaza ng'otegeera sitoole yonna anazaako bunaza waliwo ne bannabbi batajja kuddamu kwogerako ng'ebyabwe byakola ki? Balina essuula namba Yusufu alina namba, ani Ibrahimu alina namba, gundi alina namba, gundi alina namba. Wale batajja kuddayo kwogerako ng'akimanyi nti gwe ng'omusiraamu wava ku alhamdu n'ogenda ku Bakara kati otuuse wano kitegeeza biri byonna okola ki? Kati tusamarayizinga busamarayizinzi. Tuli ffenna tubulabanga ebimu ngezaako okubisika olw'abo abaakajja abapya oba oliawo Qur'ani bwe bagyeyungiddeko wano. Musa alayhi salaam bamugambye mugenda naye omusajja agenda kukola ki? Kubalondoola abaagala. Lwaki? Omuyeekera yenna bw'otamukwatirawo nga tannadduka bw'amala n'asoboka aba wa bulabe. Naye amukwatidde wano omutulugunyiza wano kisingako. Singa omusota ogulabye mu nnyumba n'okakasa nti nsowera yennyini n'ogikuba tosula bulungi ne bwe gibaamu ebiri guli gw'otalabye omatiriza guno nti giweddemu. Si bwe kiri? Naye singa ebulira mu kinnya ebadde wano nange ngirabye n'omukazi aka n'aba naffe tugirabye tubadde tusoosotola emmere neeyingira awo naye tusimyewo teriiwo okwebaka kuba kuti ne bulangiti bwe gwako eyo n'olwo gikuba nti gwoguno nti olimba naye zekkonyeeko nti kati omuyeekera ayagala kuzikiza so si kumuwa wazi kufuluma. Muntegedde
we temanyi ya upuzi kali mutegedde emisota kuba tusula najju wadrib lahum mathalan Musa alayhi salamu agenda kimenyi ky'abantu mbatwala naye twolekera nnyanja emabega mulabe atuuka ku nnyanja akola ki akubako omuggo we yakubako omuggo ennyanja yakola etya fanfalaka ne yeeyasa fakana kullu firiqin katawdi alazim subhanallah ennyanja yeeyasaamu ekkubo yabasa ery'olukalu lyennyini kakolansa akakole ani yakakola Allah ayinza okukola oluguudo limu ebinnya wayunula Allah si wayunula yakolamu ekkubo nga linga lya Europe bani abayikola subhanallah technology wa Allah wali oyiseeko wali mu kitaka ng'oluguudo luyita baasala lusozi nolabanga baasala olusozi oddujja eri waggulu banoonyerevu Allah lwaga nti sayidi eno ne sayidi eno nga yalibadde mu kitaka nga mazzi ennyanja amayengo gaweteraawo ne gaddayo nagano ne gawetera wano ne gaddayo gali ku oda wakati kkubo naye nga buli kiwayi buli kisenge katawdi alazim nga kiringa olusozi olwakula lw'enzooli ayya mazzi ne Firawo yali musajja gayingirikika awo nze mba Firawo nali nkomaawo waliwo ekintu kyoyinza okukola naye ng'okimanyi omukalukalu tajja ki busera bwe bumwokya awantu ng'agamba awo nayagala dda bunjokyewo oba buteebyewo butya omukalukalu Firawo ku ssaawa eyo yali akomaawo lwaki ekyamagero ekyo Musa teyabagamba nzize n'ebiraga nti nva eri Allah siri wa muzannyo ekyo kyalibadde kimumala lwaki katawdi alazim ng'olusozi lw'omanyi gambalagala nga ge mazzi naye nga tegayiika mu kkubo gakomaawo ne gavuga ne gaddayo tekinologi wakika kyoyo abantu balina tekinologi nayo muzibu Allahu akbar Allah kati kikino muggo nti muggo gukoze tekinologi Musa gwosookayo nti mujje tugende naye twe haqiqa ne Musa muze bamala okuyingira mu nnyanja baali bakugobyeko ng'ojja odduka emisinde nga mingi ng'okimanyiro oli akugoba naye mu buli ngeri yonna omanyi akukwata Mungu n'akujalira n'ogamba abeewammwe mugule oba ngoba ne baggulawo mangu bwe baggulawo leka luggule okola otya ne Musa bw'amala okuyingira mu mazzi ng'abasajja abalaba beesomye yayagala ddemu akube ku nnyanja omuggo sayidi ne sayidi amazzi gaddewo oba ontegera Allah n'amugamba nti waturukil bahara ennyanja gireke togitaataaganya si gwe wakoze ekkubo si buyinza bwo ennyanja gireke turukil bahara rahwan ennyanja gireke ng'eri safe don't disorganize gwe biveeko gwevuga genda gireke ng'ennyanja eri hard eteredde pacification waliwo ennyanja gibayita pacific girekere eddembe ebyennyanja gwe totawaana na nnyanja ogwo gwadde gwakuba mugwo gw'okugizaawo si gugwo nsonyiwa Allah mbadde manyi nti kangizeewo ffe tukumutebali nti gotrok oyo sayansi mutulekere bannange sayansi yatuuse ewaawo yadde tulina tekinologi Ibrahim tekinologi yatuusawo okuba obukubya akaggo kale kubako essimu kuwamala atulaga tekinologi jo nabadde mpulira kugasimbagane ne bannamawulire manyi buli muntu jo yawulira amawulire okujjako atayagala omusajja yayogedde ekigambo n'agamba abazungu basindika bazita satellite mu bbanga ziketta obwengula byavudde ku
kugundi zino zibagenda okuteeka mu Kampala kamera naye sajja yagaye n'adde nsoma akatabo abazungu balina eki kyabatawaanya ki balina satellite gye balabye oba yaganibbe rocket ba satellite mu bwengula naye nga teyavudde si ya ku duniya si ya kuno naye batawaanya yayingidde etya ku nsi kuno ekitegeeza waliyo abalina tekinologi asinga owaffe katabo yadde akasoma ne basanga nga waliwo ekyamagero ekiri mu bwengula naye nga si kya ku duniya naye nga tekinologi waayo wa waggulu nnyo tamanyi waffe kakati tekinologi w'ennyanja eya Musa si yali waakuno kati Musa yagala olw'okuba akubye ku nnyanja bamulagira bulagizi adrib asaka al-bahr ne bamulagira ko tebamulagira ati adeddayo okubeko okoleki ye yewa lugezigezi nti kabo ndakubyeko oluli nakati ngenda kubako oluli yali order nekola ne kati yayagala okwewodalinga kanno ndowooza yabikubako n'okugana ne bigaana ani yamugamba akube bagenda okulanga omusajja mu kifo ky'okutambula zimu kukuba nnyanja buga no waturukil bahr ennyanja girekere eddembe rahawani yetaayi gakomaawo nga gaddayo gakomaawo nga gaddayo gwe giveeko gw'okukizaayo si gugwo wali abalina tekinologi atali wa ku nsi innahum bali abaku bootya mazima abantu bali gwe bootya bweyagala okuggalirayo jundun be bamagye mugurakuuna bagenda okuzikirira amazzi ffe tumanyi bwe tujja okikola ki kikwataganya kireke topapa era bwe bajja bayingira aba tebayingira baatuuka oba tebaatuuka allah wa buyinza awamu n'ekyo abayisirayiri basomoka n'abagenda ne Musa naye Musa yatawaana n'abayisirayiri yabajja mu buddu oyinza okandi Firawo yali mutuufu abakube baali tebafugika bwe bamala okusomoka ennyanja bagenda basanga abantu eri gye balaze yakufuuna ala asnaamin lahum balina buli omu essanamu lye basamize nga baganda buli omu alina essabuli kibabaga ya Musa ij'al lana aliha naffe tuteerewo amasabo kama lahum aliha nga bano buli omu alina essabuli nagayo Allah amaze okubawonya ennyanja temunnamutegeera story yawo mpamu baazikirira abagagga ne Firawo teyalutonda omugagga ne Allah abuuza kam taraku baaleka bimeka jjukira eri baatugaye nti baali bagagga fugge binyonkondo kiba kitegeeza ki basse binaagina baali bagagga ne Musa n'atya obugagga nga balina buli kika kya swaga naye babazikiriza Allah abuuza kam taraku eyo kam bagiyita alkhabariya tulina kam alkhabariya wal inshaiya kam taraku bimeka bye baaleka amakulu nti baaleka biki nkuyanja inshaiya walkhabariya abasoma ilimu albalaga babimanyi min jannatin amasamba Allah tatunula mu masamba go wano woba ogenda ejjinjaawo waliwo omusajja alina ebikajjo ova ejjinjaawo gene mu maaso byaniye bamwitaani Allah asobola okutya okutwala madivaanu subhanallah ne bwoba olina essamba ejjuza Uganda Allah takulabawo tayinza kwongera myaka ne musajja ono akoze bingi batunaye mumulekere yagalire kam taraku balekaawo ebyapa mamotoka mataka gazimbi kam taraku bimeka bye baleka subhanallah batusomesa ba Abi Hurayra baali baavu
naye mu budde bwa Abi Hurayra tewaliyo basajja bagagga boogerwako mu kitundu ekyo. Ani yali abawulidde nga tubogerako nti radiyallahu anhu? Allah yafuula abaavu b'omulembe ogwo nga be bagagga bagenda okubeerawo buli n'abaana baffe betutannazaala n'abazzukulu bagenda boogerako nti radiyallahu anhu olw'obukkiriza. Obukkiriza bwakuuma amannya gaabwe. Naye abagagga baaliwo obudde obwo nabbi be yali akonvinsinga abateeke mu ddaawa situwulirangako n'omu gwe banyumya. Hawla wala quwwata illa billah. Obukkiriza yadde oli mwavu busobola okusigalawo nga bukwogerwako. Ate omugagga ku bugagga bwo mu myaka 5 tewabaawo akwogerako. Abagagga babadde mu mityana wano wallahi omala kulayira okumatiza abasajja nti baali bagagga. Kati waliwo omusajja mwita Kasajja ayiye kati Haji Saaka mumulabirawo. Subhanallah, yayina edduuka nga baliyita bata n'omubuuzanga wuyo ng'ayagala engatta ennungi age uyoge yasuubuza mu mityano ye agent Saaka Impale bagisubira wakundi. Abo be baaliwo. Ng'Amini anajja wano president abo be batigika. Abo be bali mu kintu. Amini agenda kujja wano mityana. Yajja ko wano namulabako. Abo bakadde baffe nga bamuleeta. Nibo kati bamutunuulira katisebu. Nga takwata kigaleruka. Owe mubuuza ng'otulangako naye n'omubuuza ekyo ewe. Kati abagagga baali muno tolina kunyumya. Ne basahaba abaali abaavu bonna betusomako olwaleero betusomako abaali batalina maduuka budde obwo. Owulya nti kintu ogiwulira oyo Haji Kaweesa mumulabiraawo. Haji Kaweesa tola ku salaamu abaana bakulabe. Tola salaamu oyo nga ativyere emye mu Mubende district oyo agikanika. Kati basise bagandika agikanika atya oyo radio yaganye mu Mubende oyo agikanika. Wagezeke wa Haji Kaweesa oba akyusizza manda gagwetolere irimu yaliwo obudde nga n'amanda tetumanyi gateekamu. Tekyayogera wagigula eyogera nteja nti egira otolamu awo leero olukumi lwaffe akyusizza lyanda n'akuddizaamu. Siga nti bwe yakolanga naye tekinologi waabwe nabo kwe baali. Allah aganti kamtaraku abagagga fuge be bayogeddeko ne babawaabira ne wa Allah nti ya Rabbi kesooka kwata mu nsimbi naye abasajja bagagga bazito Allah gabaaleka bimeka min jannatin baaleka ki amasamba ensuku kalitunsi kati nno kalitunsi gwe balima olinaleka olusozi nga lulina olusozi naye nga agendako na keesi eno wa uyunin ensulo mu budde obwo abantu baatemanga ku kiyira emikwesesa ne batambuza amazzi nga bwe bakola ki mu malimiro gaabwe. Era ndowooza ennaku zino owulira ano kale enjala etuluma etya bannayuganda wano emisiri tetonya nkuba abantu bakozesa irrigation lwaki ffe tutandika kufukirira bali batandika dda ku mulembe guno kufukirira Allah mulembe gwa Firawo nga bafukirira abagagga batambuza amazzi olwali amazzi tebajja gatambuza mu mikwesesa omusajja abeera mu kinaabiro ne gamuyikira ng'enkuba ganyiga bunyizi wali mwali mubirabiko ebirabiro ebyo abamu mu mubiina naye mwalimu kira mwirabe Makka amazzi abantu bagatambuliza kati mu paipo ne gatuuka mu kiyungu ne gatuuka mu toileti ne gatuuka wagaagala buli wagaagala abamu bagakola mu lujja ne gazannyiraawo nga geetoololerawo ng'ekimuli naye ndowooza newaffe sikite olaba naago okuba tuwa mama wamme naye abagagga amazzi bagazanyisa ne bagafuula ng'ebyo Allah aga nti balina ensulo balina ziddaamu nga balina enzizi buli muntu asimye oluzzi lw'ewaka
kati abagagga ennaku zino basima zinayikondo zaabwe kyagula mazzi naye Allah agamba nti amazzi baagalekawo ensuku ne bazirekawo n'agamba nti wazuruin ebimera ebya buli kika masamba g'emmwanyi aga kyayi wa maqamin karimin ebifo ebyebbeeyi bisofa set ene waffe sofa set si ya bbeeyi omanyi buli society eba n'engeri yaayo kakati bakadde baffedde bwe baasomesa wazarabiyun ebiwempe omuntu w'omunkaaga nga bamusomesa ekiwempe yali ategera kiwempe ki kyakitoogo aga nti yarabbi ogenda kubayo ebitoogo yarabbi naye olwaleero bwe bamusomesa ekiwempe omuntu owaleero ategeramu kitoogo ategeramu kati kapeti enno kapeti ate ffe zetumanyi eri abazungu size bamanyi tetumanyi bukapeti buno bwa plastic naye bwe bakisomesa ebulaaya wazarabiyun kapeti abebulaaya bategera kapeti nga bwe muzitegera kakati omunnayuganda omusomesa nti wagenda kubayo amasanyalaze ayinza okubuuza nga tegavaako ngaagendo naye eriyo omuntu abeera mu nsi nga tamanya ngakundi amasanyalaze gakolaki gavaako naye nga ne waffe bwe gavaako teri ayewuunya akanti kadde galudde kuga buli bantu ne obwongo bw'ensi n'entegeera yaabwo bwetibufana aga nti wazara nti wa maqamin karim bayina ebifo ebyebbeeyi nga bw'otuula omusajja waatuula fedda we tukulidde nga bataata baffe bayina entebe ezalukale mu ddiiro ne taata nga ayina entebe ye yabanga yatya maqamin karim yabanga efaananibwa eyo ye maqamin karimin yayina entebe ekifo kye kyekyo olugoye lwakkaki nga bwagigwamu abanga oba akoze atya n'alyoka akwatako erudda bwe yabanga munyiwa mmindi omukono ogumu ne gudda ku mmindi n'obulazarabiyu erima busoosa wansi kiwempe tuganga obulamu buweddeyo ejja naye mwami akooye Allah agamba nti ebyo byonna baakolaki wa na'matin ebyengera kanu fiha fakihin bye baalimu nga batiba nga byengera ki kyengera ki ekiyinza okuba ku mugagga ng'atiba byana biwala mulwakuba muli basahaba ensi muliddeko makoola naye abaana balya buti genda kwambia sura babaana abawala ng'ayina sikaati tewerako oluta aji kakubuli yes mwensi bwe mutuuka kwambia asi wali temusobola kutunula mugenda amasomo gatadde wansi Allah yabagana okutunula ebuga subhanallah kati tebasomese tuti abatoleka nti ebyengera katugwe tuna kyengera kyomumanyi abasajja bali obulamu abasajja bemulaba abatali basiraamu nga batuuse ku kifo we basanyukira ebbaala waliwo embuzi enjuke waliwo sepiki y'emmamba abatototoko batandikira waliwo enkoko enjuke kati bazivaako dda oli ne batuula ku ccupa ya bbiya ne batuula mu kasiisira kaabwe we bati eccupa ya bbiya asene kani agimenya singo akacupa akamu tekaweze 2,000 4 mulimu abaana baffe babitegeera oyo oyinza okuwa akanyakati ku myaka gye kintu kyayogedde kikyo naye nosanga nga baddugaza nga kuleeta ezimu ziri wansi 10 nga zonna zikuzinga ekimuli naye billahi alaikum oyo osanzeyo abasiraamu nga balina obutunda babusibye nga bali ku mmeeza nga buli mukaveera kali mukaveera kati mwe mumanyi ki abasiraamu ensi eganye mugobe eki toyinza kusanga abasiraamu bagaye mwenna mutereere n'agula obuveera bwa 5 ne buddugala embuzi netuuka ejjoke ololidde kuteeka ejjoke astaghfirullah kakati Allah agambye nti abantu bafirawo wa na'matin kanu fiha fakihin mwete temujja kitegeera soko oyiteko kwambyasi olyokulaba abasajja abaali mu byengera by'obulamu nga bali obulamu ne mu bulamu mubulirako ku dduwa
ate nno mwe ababulijjo temutuuka wali wa na'matin kanu fiha fakihin webagambira nti baseeka muyingireeko mu nju tugenda kyekola empombo mulengera nnengere ne babayira ku lusaniya ate bebagenda oddukuweereza luno lufise oluba lwabinyeebwa owoza biwuma babitunda bulungi naye nga baseeka ebyo tebabire babivaako dda noza shiali kakati eyo aya temujja gitegeera wa na'matin kanu fiha fakihin abaali mu byengira nga batiba munsi muno muli abawala Allah be yatonda nga balinga abatali ba mu Uganda bali awo wansi nogamba abantu abanyirira bwe bati babulwayo gye babeera mu bufumbo n'obufumbo tebabwagala bali awo lwerwa sande muyinza okuyitawo nga ekikuyisizaawo okutegeera aya eno osasule ku ssente oyingireko mundu olabe nti zino na'matin kanu fiha fakihin kati nze nina abasomesa ntya ebyo buli omu akyenonyi kadhalika bwe kityo wa awrathnaha qauman akharin ebintu babivaamu ne tubisikiza abaki abalala ffenna abaavu bw'ofa okufaako tekutawanya nnyo bantu tulina aya gye tusoma hadisi gye tusoma nga tuziika nti wala taftinna etegeeza ki tuleetera okutabuka oluvannyuma lwamu naffe okukola ki si kyangu wano kukitegeera lwaki kuba tuli banaku kati mugenda kulwanira ki naye omugagga affe olwojja okutegeera kye bayita wala taftinna ku tibbi mubalawo omwana n'agamba maama wa muzaala maama nkuwegayiridde wano bwangu nga teyamuzaala namuga walizeeko ewa muntu agakolerawo obiraba ndooyi akati mwe abatalaba tv kadhalika wa awrathnaha qauman akharin ebintu tubijjamu bannannyini byo ne tubituuzaamu abalala oli akugambye ew'omusajja omugagga baali bamuyitaani agigagwa mugambi abaliwo kati si baali bannannyini ki genda okebere ku kyapa kye wagula olabe kye bajja basazaamu abaali bannannyini kyo kituuke ku ggwe ekitegeeza nti naawe ekya bagenda kukola ki abalala bakole ki bameka bayita ewaali ewaabwe awo we twakulira awo nti mutya ate olwona twazanyirangawo obuwatuwa mumanye wali wakawunawo ali omanyiyo wewa kati mutabani wakawunawo ayinza okuyitawo n'atakaaba ewazza mpuula kakati awrathnaha qauman akharin abaliwo balala tewalina musaayi gwe olwaleero naawe akabanja kooliko alla bana batakusaasidde olumala okuziika mu mwezi gumu wa awrathnaha qauman akharin ng'abaliwo sikuli wa musaayi gwono ate abaana abawala bakambwe nnyo qauman akharin bwe baagala kutunda bagenda Allah agambye nti awamu n'okubeera nti bali bagagga awamu n'okubeera nti Allah kakasizza balina amasamba balina ebirime balina ebifo ebyebbeeyi balina obulamu obucakala nti tubisikiza abalala fama bakat alaihimu ssamaa eggulu teryabakaabira bwe baafa nti tufiiriddwa omuntu omunene eggulu lisiibye likaaba munene kye yali afudde gw'omanyi nze bukyamba mu nsi nalaba omusajja yaziikwa abantu besirabangako Mandela nga ne bapulezidenti ba Afirika tebabamanyi balinga abataliiwo nga babatwalira obooluganda abakona baki naye kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in naye agambye nti fama bakat alaihim ssamaa lwolifa eggulu terigenda kukaaba nti ya rabbi tufiiriddwaki waliwo omukyalo omu nnaku zo namulaba ku tv ng'akaaba n'agamba Uganda yonna egenda kukaaba
mwakakaaba bameka ani akaaba baba bakati alayhim ssama eggulu teryakaaba lwe baafa wal ard kebensi bannaye omugga gw'eddiini gubotodde nti ati tumanyi tuva kuziika munene gukaaba wama kaanu mudarin ate tebaali bakulindirizibwa ng'obudde bwabwe bukoze eki omanyi ntya nnyo okusoma hadiisi lwaki abamanyi abaspecializinga mu hadiisi hadiisi ezisinga obungi zetumanyi bazitta nti eyo nfu gy'osomye nze saasoma hadiisi naye abali abamanyi ozirongoosa olwo zibaaga aga nti eyo nfu shebuganda abdulazak eyo atera okundeetera obutabo baganda baffe bebavunula ekampala bulimu hadiisi enfu ogenda okulaba abasiraamu hadiisi zebawangaliddeko zonna nti ojo baleetereko basomeko kati abamanyi okugajambula hadiisi abaspesule mu sajale naye kati kabatali ba hadiisi eno kangisome allah agambye nti ma min abdin eri mu kitabo kino ekya ibuni kathir teriyo muddu illa walahu fi samai babaani okujjako nga mu ggulu awo ayinawo emiryango emeka babun yakhruju minhu rizqa waliwo omulyango ogufulumiramu ki wa baabu yadkhul minhu amaluhu wa kalaamu waliwo omulyango gwe bayisaamu emirimu gyo n'ebigambo byoyogedde tuli ffenna agamba fa idha maata singa omuddu afa fakadaahu wa bakaya alayhi bambi emiryango egyo mubadde muyita emirimu gyo n'erizikiyo mu ggulu gikukaabira bw'obanga oyawukanye n'obulamu bwaki egiga nti tetukyaddayo kukola bagenda kuggalawo gikukaabira n'agamba gikukaabira hadiisi endala n'egamba nti n'ekifo w'obadde okolera ibaada ku nsi kikukaabira olw'okumiisinga naye atali mukkiriza tebikola ki kyagamba nti abo abaafanga si bakkiriza mu nfa gy'owulidde ey'abantu ba firaawo eggulu n'ensi tebyabakaabira tebyabakungubagira saagala ate okitwale for granted nti bw'oliraba nga tuziise enkuba n'etonnya togaa nti ono nabadde munene eggulu olirabye n'obuseerezi bubadde bungi nseekaani esaagala ate gwe okivvuunulira eyo kitwalire wekiteeka okukola ki obudde bwete kale katumalirize nga tugamba nti ffenna ekiseera kijja kuyitawo nga ku nsi tulinga abataakola ki naye ki ekigenda okutukumira okubaako kwaffe ku nsi kutyani abantu banawe bakwerabira naye allah alibajjukira emyaka enkaaga gye wamala ku nsi agenda kukuumira erinnya lyo yadde nga abantu baliba bakwerabidde abantu bangi abafudde ebitabo ne bitabawandiikako ng'ate baali banene golooza ebunyolo tewaali bakabaka bameka bootera okuwulira era owulira Mwanga lwaki Mwanga yawulikika mu Buganda awulira okuba yakola omulimu gw'okutta ki kati bali abatatta bo baboogerako abatatta tebaboogerako balinga abataakola ki tebalina kye bakola ku nsi tebalina likodi naye oli yaleka likodi Mwanga agenda kusigalawo ng'akuumibwa toyinza kumanya eri allah Mwanga ali bulungi oba ali bubi kati ngaffe abakkiriza tumanyi Mwanga yali musiraamu mpozi yali musiraamu kati ffe atali musiraamu tumuteeka mu ngeri ye omusiraamu netumuteeka mu ngeri ye tusaba allah wetuba tuvudde ku bulamu bw'ensi ng'ensi etwerabidde ye allah abeere ng'atukola ki sallallahu ala sayyidina Muhammad